kale tutayina kubane unyiza banne bona bampitako n'emmotoka zinkuwa mu kuveri bandaba kati kontomera otya so jebigwerede bambi ngate munze musasi ndaba agudde bubi nze gwatomedde ndi mukudduka nyimiride kulugwe oyinza kubago wakolamu omusajja atomugambye owaboda munandeesi wano olwegulaga mwana wakola mu hasheka oyinza okuba agenza okusaana omayife wano tuyina engombo sirina kyembadde neyampiseko bambi nagwa ate kugaba nempira ate nze musaasira kati oyo ayekoonako ayinza okuba alya ku dduuka kagaati n'amazzi so nga ate gwe musajja wate naye gattako obuzito bwa booda yenyini n'omuntu agivuga ng'olya mwadiweya kyogambe zo nziweza kiro zinyinyi ezo so addaku bwati bwakubuzaako anooza omusajja bw'aba ali eyaga leero ngudde ku ngeri k'omwana n'amaaso keri nagwa so addaku ndooza bw'owulira mu bigambo bye ng'akubuuzaako akugambye abadde ku road waka kitegeeza omulimu akyagukola ogw'ebikonde tebamuguddeeko bugwi addaku njagala osooka onjonyole mu Uganda ekifaananyi ekisooka addaku yaani tusookera awo njagala eyakatwegattako leero then tulyoke tugatte eno waggulu etandikira nga amaca mu bikonde bya Uganda no ebyabayiga era nakikirawo ku national team wano mu tiimu ey'abato twali babiri ne Sadat tebazaalwa nga fena tuli ba light world nga ndi light world okuva mu KBC nga teyava mu Scorpion fena ne batuyita ku tiimu nga batwagala era nze ne banninyisa welterweight noli wala banzo kubagana ku bantu abanene banninyisa ye ne bamuleka mu light world fena nga batwagala ku tiimu kati omuntu bagamba be light world mu welterweight tiimu ento ya Uganda era nzijukira nze nakiika welterweight nakuba Munna Kenya wanerugugo first time yankuzanyira ku national team ne finals atena jirozing nganjirozing ate ku muntu wa UPDF just to wawa gwe manyu no bulungi gwe nakubana mu sparring wano nga baze mu gym coach mugenzi coach Kente abaletse ko sparring aka ali akumanyi nnyo uliriza nze kati wona kuba Munna Kenya ne ngambuke nkubye Munna Kenya ate kati ono nja kumukuba buli kimu kiwedde no kauli salama nyana jeva ye fight yange esemba wano era omaitu bere n'abantu batumanya batutegeera ogayo munangamba ne mwana ndaba okubagana goloza tusoba genda Rwanda no kitandika ne ngamba kweri nangamba osobola engenda nga sagale ninya bus ne numbe Kigali oyitira kutaka bus Kigali waliwo kyali wange bali muita Steven mu Kivu nanga mwana waliwo sentamu bogende Rwanda ojja kumulaba kyali wange nyola ndoza lumu mukyazeko ne ku radio wallahi abulirensi eno radio yabe na musanga kati ntuke Rwanda andagira mpaka ntuka mpaka nonya waliwo Munna Uganda ku bantu mi sentamu biki kati ekyanta zagaye nga mmanyi yandaba kerugugu nanga negwe nkumanyi gwe kweri ya nangamba tuli boxa gwe nangamba era ndi boxa nangamba nkujukira kulabanga ekyanta zanempira nga ntuse waka awo nga kastofu na akwandiriza simumanyi nze mbadde ngera mayita ndaba nga kontuse kati ammanyi kigaye nga ntwala uwe kumachanga tutandika training na bana mpola boxa yavudde Uganda nempeza abantu 30 ewaka mu Lujalu ngoba training kumacha ngakera kujja ku training nange ne bampa bampa biki ne beyongera kati bo nesera nkubagana nzija kwa nenchikira Rwanda mu Kings Cup nenzera ne bronze sokoleke ovudde mu Uganda kali atochikirira Rwanda ndi ku national team ya Rwanda nendirimbo y'egihugu njimba ndirimbo y'egihugu gimanyi orashaka gwanga nashaka neza ndajivuga oravuga ikinyarwanda ndajivuga kabisa baranzi twarabanyi ahogeze wala tudeye yana cyuzo nyenyeri ndete yambisa Kigali neza Kanombe wezandeke zote zantwala zandeka so oli ku national team ya Rwanda ogikikiridde yanzi je nkomye wano Uganda ngenze Kings Cup kuzinenga ndi ku team ya Rwanda nenzera Rwanda ne bronze ntubera ne baita Africa Zone for Rwanda yenyini Rwanda baina kifana ekyenjawulo bodda yo ne bronze bakwaniriza batya nakuba kali mwana ebintu ebyo ebikonde byali mungala manye muzanyo gw'ebikonde gwali mu amakona kona ngo kale nera batusanyukira kuba bampa senda te ono ziweze otesobola kumpa
okitegeera awe madensingo kwagala 1% rounds basobola kumpatana just nzanye Kings Cup just okay just bakulabye bukulu ata nemba chikira mu Africa Zone 4 era nempangula silver mukati wano bwochikira Rwanda ina bana Uganda bosanga muchi mu kubo lyo mu tournament yanzi chikira wona jawano mu Kings Cup mwali munandaman brother yali mu weight emu ngatulwana mu weight emu era mbakube manakenya nali nsanga ye finals osanga muganda achikiridde Uganda ngovudde Rwanda nenga tuliba ultraweight fenna era yali lake kole yatwale gold nenza Kigali ne yali lake kubata yakusanga sichagamba wano yali lake kuba gold yagitwala kinyinzo gamba kati tuddeyo wali tuva e Rwanda obuuka ogende bwerwe gwanga koma ata namala kudda Uganda wamala n'okoma wano namala n'okoma wano netandika professional wano negitandikira wano fight yange soke Netherlands yali IBO world title od nagiruzinga nenga yeriko ginatandikira kuba nakuvano nga na fights 12 fight yange yasemba wano nazanya na maneno ku Little Flowers East and Central Africa au neyongerayo nemba nengenze Kigali Netherlands party jo yagala tugenda professional kondo bya Holland tebadde byangu kutoba Holland yenyini since yabikonde nsi kickboxing okusinga kati for professional boxer kati nga ku level kwendi nzo omukuba boxer be Holland abafuluma netufuluma tulwane nwanye England nalwane Nottingham nalwane Birmingham nalwane Barnsley nalwane Oldham wezana Bungereza nalwane Poland mirundi ena nalwane France Ukraine Croatia Denmark Belgium Germany Netherlands Bodiva Montenegro ngori kupulo Polynesia ntambudde mwa bikonde binda zensi sijja kwejjusa ninza okubanga nze the most traveled Ugandan boxer atambudde mu nsi eziwerako ntambudde kwegamba okubaganye n'abantu kubanga omanyi siri best nti oba nina home base promoter ali am protecting anyway simulina so nagenda outside ononye bwintu ze fight zemfuna Bannayuganda bangi abalina endowooza nti ba promoter abali naddala ebweru w'eggwanga ebiseera ebisinga bafuna fights omufirika oba Munnayuganda nga ali ready okubwa kiri kiti eyo nkimanyi nnyo nze mbina abasajja bankwata wano bampita nali nwana former WBC international champion ne 2 times British champion title challenge bamuyita Mark Heffron yalija last year mu October bampisa bobi wenatuuka kuva Amsterdam mpaka England is 2 hours only flight naye basajja banzija ku kisaawe okuntwala Manchester fight jayina okubeera sina wena kuba ne bamvuga for 7 hours omanyi okuvuga omuntu ng'alwana njo omanyi kyoba okola ku ttaka omuntu yapimye yakoze weight n'omuvuga ku ttaka for 7 hours bayaye bakikola bakigendedde intentionally kyokka ffe tulwana wano Baafrika banaffe tetubayisa bwe batyo kati tugenda lwana Omutanzania oludda akimanyi fight weeri ali prepared omuntu gwagenda okuzanya mumanyi si byakudda bayewe tetulina kye tuprotecting nenga era because biri mu sende nga tetulina kye tuprotecting is a real fight si byakwebuzaabuza nti oba kiki bya ddala naye ate bali abasajja bayaye bakikola bakimanyi bakigendedde intentionally bakutule Adimandaku ayo tetujja kugendayo nnyo njagala twogere kati oli mu Uganda oluvannyuma lw'emyaka 6 myaka 4 ku luno 16 nali wano Munnayuganda akusuubiremu ki Munnayuganda era yamanyi yenze Farooq Daku omulwanyi atapowa waddala nkubi abantu wano nga balaba
nkubi abantu bonna kubamberwa wano nentola muzibi gwa Africa nenkuba tamba nentola Eastern Central Africa nenzamu nenkuba maneno nentola Eastern Central Africa kale bonna Uganda bamanyi maneno yazeko nnyo wano erinnya sipya yazero ate onamulonda nga kyali kuba yali akava kulwana n'Nyakana ne Lusambe abantu bali babiri byalwana then nze naddamu okumulwana n'ogwokusatu ono gwogenda okuzannya Omutanzania olinako information yenna gyomumanyiko mulaba bulabi ndaba kale WB yamurecognizing kuba nsinga mu rankings kyekintu kyemulabako tibamukuba alina wanteeka kiri kyokka kyenda ebisigadde simanyi mukwatako weewaawo neyanze ge oye Farooq Daku ensonga ziwulidde bulungi abaddeko ku national team wali wansi ku amateur agenze Rwanda akomyewo agenze Netherland akubaganye buli nsi awulidde kumpi ensi ya 20 azabaddemu nga akubagana akomyewo mu Uganda tugenda kyusa omuzindaalo today ew'omwogezi wa step by step mukulu Sozi Haruna ono munamawulire munaffe era tukola naye wano era ye general manager wa radio eno naye eri abamwogezi wa kibiina agenda tuwulira step by step ku luno baleese Daku lwaki baleese Daku era basuubira fight eno eyinza kugatta ku step by step wamu ne Daku Sozi tukirira omuzindalo sooka obuuze ku bannayuganda ate tulyoke tutojere. Yes, nduwa mukisa okubeera nti ndi mu studios obudde buno nga twogera ku muzannyo gw'ebikonde kakasa nti gwe muzannyo Uganda egimu ku ekyo gyegenze mu maaso n'okubeera ng'ekoze bulungi nnyo kubaddala mu myaka giri egidda myaka gy'ataano egy'enkaaga egy'ensanvu of course emyaka egy'ekina egy'enkumi 2 ba Farooq balonja ku ttiimu y'eggwanga nga bagambye competition yali y'amaanyi alina byabuuse buusa wano waka competition yali y'amaanyi muve ku bikonde bino byemulaba notukugenda e Rwanda naba nga asobola okuchallenginga equal yali mulungi era baali balungi naye nga n'abatali ku ttiimu y'eggwanga kikola twalina nga ttiimu 2 ninga n'okubeera ku ttiimu B ya the Bombers utalo kukimaking nga waliwo eyawaggulu wabeera ttiimu kurim kati nga ate abali mu B bakuba abali mu A ntoje twaliko ate bwe wali ku nto era twajigira ku nto fe twazanya pre-East Africa Uganda yetegekedde gugu twali ku ttiimu nze nali Walter Sadati nga light Walter omukono ne guvuga so competition banga yali bali mweti yemuna walizibwa kubeera nti alinye kikulaga nti bali tebagala bonna kola kibafira so waliwo competition yama waliwo challenge agenda oza nti mu open boxing amateur boxing abaana balina tuwa kino bano kibatuwa myaka egyena nga gigwako nejekubiri nga gitandika kyebali batadde competition yalinga y'amaanyi wane wakanga timu y'eggwanga kuba ku timu y'eggwanga olina kubeera ng'oli muzuuli oli muzibu nnyo va mu kusaagasaaga naye nga twogera ku nsonga ndowooza tulese mu studio lunaku olwaliro step by step yes step by step promotions bategese ekikonde ekigenda obbaawo ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu tekibangawo mu Uganda kuba nakikonde nga tuggalawo omwaka of course bakirowooza kuba innovative mujjukira bateekawo fight ndowooza eyasukka nga 26 bano lwa bategesi nga 26 nga fight nyingi yakireeta mujjukira fight ya Lusambya ne Medi Kabona yajja ku lunaku olwo ng'ennaku z'omwezi 6 Kabona yakuba omuntu katamutte simanyi naye kyemmanyi nti fight yali nnyovu nnyo abantu era baginyumirwa so aja bakubagana omu nawangula munne fight abaaliwo era bakola ki bagira olutalo abaaliwo bakola ki basobola okubeera nga babulabako nga twogera ku event ya 3 mu lumu of course nga weganya kipya nnyo mu Uganda abannabyamizannyo balina omukisa atusoka tutandikirawo lwaki mwalonza 3 mu lumu tulowooza nti tubadde tumisinga ekintu kino nga bannabyamizannyo nga bannaffe bangi bagenda maaso n'okubeerako enteekateeka zibakoleza enjawulo tulowooza nti twagala kuŋŋaanya bannabyamizannyo tumaleko omwaka guno mu mbeera ya byamizannyo
yes nga tulaba bya mizannyo nga tubalente waliwo gugwako n'omulala guyingira nga focus eri ku mizannyo nga tunyumirwa mizannyo ensonga ndowooza eri mabega w'ekyo ekyo kubeera nti abantu balusabye tukolagana n'abantu bakamba mulyawo ne bagamba mututero twagala fight mwaka tegugwako nga temutwadde fight ne tugamba nti lwaki tulinda ate 2023 katubawe nga tugalawo 2022 ate nga tuyingira 2023 bagende maaso n'okubeera nga bafuna experience ekikonde. Of course fight egenda kubeera nyuvu nnyo zigenda okubeerawo enwana tulina enwana nnyingi nnyo ezigenda okubeerawo ku lunaku olwo naye nga tulinako title fights 2 ng'emu gye twogerako ya Farooq Daku Malingomo Daku agenda kuba alwanira omusipi gw'ensi yonna nga bayogedde ku musajja oli Pius Mpenda omusipi gw'ensi yonna wana Uganda mu kibuga Kampala yabimanyiro birwana era bwe yasemba okulwanira ne Uganda alwana musipi gw'ensi yonna ng'akuba Kameni Muhangare gwe yakubira wano so era akomawo of course nga international nagambe step by step erina kalikemaya nako step by step boxing promotion worldwide egaziwa nnyo nesingako wano mu Uganda okakubanga ku fight eyo nyinyi tulinako Farooq Daku of course omulala mu studio mwali kuliko Nasabu Kenya ajja kubeera ku bwe twogerako bonna tebabesinga Uganda babesinga bweruwa bonna mwabajje bweru bonna bagenda kuba ku event ekyo kitegeeza nti muna Uganda alina omukisa okulaba ku bano ba champion ba Uganda nga bazanyirako Uganda so balina ensonga nnyingi lwaki balina okubeera nga bajja okubeerawo ku lunaku olwo so Farooq agenda lwana musipi gwa nsi yonna tulinako fight y'omusipi gwa Uganda ey'omukyala Mase Achayo ajja kuba lwana omusipi gwa Uganda nga lita ogwa super flyweight ku lunaku olwo tulina fight ya Mulindwa Charles agenda kubatunkana n'Omutanzania Hussein Mbode we bagenda okulomba njogera ku mulwanyi wa Farooq Daku abagala okunyulwa ekikonde mujje mulabe ekikonde kya Farooq Daku nga tunkane Pius Mpenda nyine ensonga lwaki nkibagamba bannayuganda batero basi baby one babayetera abalwanyi nga tebali mu shape nayo waliwo yaleeta omulwanyi awo babayita abalwanyi wano amala okupima tugaye mu Tanzania n'atubuuza omuntu ali awa ku mmere bonna olulimi n'Omutanzania tulokoogera Oluganda tokyewunyanyekyo nga babayita abalwanyi wano nga tebali mu shape omulwanyi bamuleeta wano ng'olaba omusajja ayiseeyise nga nawe omulala tasobola kuwa challenge Munnayuganda ate ng'olaba ono gwagendwa naye ng'olaba agyali mu shape musajja akoze myezi 3 ali mu gym fight mugiranze mugipise naye ne baleeta omulwanyi nga nammwe omulaba wo tosobola mugamba abantu wano fight ojogerako kola kiweko muma naye ono omulwanyi Pius Mpenda agala omugoberera agenda ku box leg fight zonna zalina za professional alina mu loose eriemu ate ngeri international so akubiddwa omulundi gumu good fighter ali mu shape ali mu shape mulwanyi era Farooq yana amachi anabadoga omulala Farooq wangudde fight numanya Farooq akyali oli Farooq wagenti jibatero lwanire batero okubayitira batekawo embira nefe tutyaza abantu bano Africans nkuwe tuli straight nyo olwokuba tubeera ku Afrika oba eddiini lyetu ineri eddiini olaba n'eddiini bali abawalabu bwe bagituyigiriza nefe wantu tulina engeri tuginyirizaamu n'okubasinga okitegera so kati tetugenda kuteekawo mbeera ku musajja ono omusajja tugaye nti mulungi kati bategeeza Farooq ate mulungi omusinga kati fukaka santi Farooq mulungi omusinga Farooq amaze emyaka almost 5 bawa yaganywa no 2016 tuli mu 2022 emyaka 5 tayazanyira ku wano waka kyakitegeeza mbadde mu misinga agenda kujja kubagane nga kubagana n'omusajja Juwaji abadde mu ringi mulenzi akubagana yasemba Rwanda mwezi gwa November banjogera ku kyokota n'abazanyi abajja ne Uganda bayita omuzanyi nga akoma okulwana mu 2008 yeye bamweta none oyi namukuba nakuba jajjawe bamujja mu bumonde bwe no vaku ngaba oli ayeso akuba jajjawe kuba kitawe ne ono mulwanyi ali active mukubaganyi November nga 19 abadde bulaya nga alwana so ali fresh ekitenkanika era kasajja koogera nnyo nakalabye ku wano ku mutimba nkagamba Farooq Daku amukami nakamugamba gwono omanya go wansabye naye ogenda kumpulira kamugambye nzija mbero bwetu bweyogenda mutwala ku muzipi gwa Afrika nzira mune mukubira ne Kenya n'entwala WBU kati akasajja kakubagana ne Farooq agaye bana yabamanyiro bakuba kati tusinga okwetaga bana Uganda kulaba fight eriko kasajja kekano
nga tonaba kuteekayo kasajja ako male yasooka tujja waka obulango buno tukomewo ate oteekeyo akasajja ako nga kawoninga ddaku naye atugende nti akasajja akawulidde katubanjulire Star Times weefunire ebisanyusa famire yonna ku miwendo egisoboka nga channel ziyigiriza n'okusanyusa abaana obuzanyo enkumulito obuli mu Luganda reality shows empaka za Miss Uganda kw'ossa n'empaka z'omupiira ezityasinza amaanyi mu nsi yonna bakasitoma abali ku Nova Bouquet sasula $3 ofune ennyongeza ya myezi 2 erinnyisiddwa ku bouquet esembayo awo famire yo efune channels ezisinga okubeeza akabi bw'ate atali ku Star Times wefunire antenna decoder ku $39 oba decoder ya dish ku $5 ng'eggyirako omwezi gumu ogw'obwereere. Family time with Star Times. Star Times ekolera wansi w'amateeka ga UCC. awewawo ankubuuzako gwenda muna Uganda nenkwebaza yakatwegattako atuli mpanditi desco program biba bya mizanyo eggwanga Uganda nga bwe bibadde ku Africa mpoza ate n'okugendako wali ebweru eggwanga oba emitala w'amayanja giyite international wali mu Bungereza club ya Manchester United etebye ezanya club ya Burnley bali mu kikopo birala nja kuba mbikuwa na results ezimu nga bwe zinaaba naddala nga tufunyeewo akadde tuyina Daku Farooq olunaku olwaleero mpoza ate nekibiina step by step promotion bongeddeko kali akali international abono bategesi ba bikonde naddala ku side eya pro oba abasajja abakubagana nga omuzanyo guno bagujjamu sente ekyo no kitegeeza nti simanyi era nja kubuuza omwogezi step by step oba balindaza ku mulyango okusasula Daku oba bamumaze dda ate twagala Daku asigale wano ng'alina okudda Netherland so nga bwetambula tugenda kuba tuddayo awe tuwumulidde ng'omwogezi wa step by step agenda kuzanyira video ey'omusajja agenda okuzanyira Daku ava wali Tanzania naye afisaawo obudde agadda kubwa afisaawo obudde n'agendako ebweru eggwanga n'akubagana n'abalwanyi era mu November ayabadde ne fight eyabadde ennungi ennyo kitegeeza gwe muna Uganda tolina kyojja kunyumya ng'oyingira omwaka omupya bw'onaaba togenze wali ku Aponyeball kulaba kikonde kino sozi tutandikira awo. Yes, eddoboozi y'omusajja lyeyo. So mpologoma ya musajja ojuja ule kuuluguma ewuluguma tayogera bwogezi ffenna bwe twogera nti Farooq Daku eddoboozi ng'egyali yogera mukikolaga nti mpologoma ya musajja egenda okujja Uganda yagala musipi kujukira fight ya musipi si kunyumya mbunyumya fight ya musipi so musajja ali serious agala kukima musipi Uganda nga tunkane muna Uganda champion wa Uganda champion wa Stuna Farooq Malingumu Daku gena kuzomwa 3 mulumu kunakuro nga tunadda Daku banga bana Uganda numba kasa debozi bali ulide sajja nga mfaki simu sajja empologoma ngewera nga uruguma empologoma ngewuruguma egamba ndi Farooq Daku amukaming etumanyo ba ajja kumulako bulabi oba bajja kulwana oba yitawa yagambya amukaming agala musipi gwegumwete Uganda sajja obukubaganye mubujukira mu myaka jensanvu obusajja kwa otigomya amini obwo babutanga bukombozi kati bava meje mirandira kati Daku wakutunyumiza wakubyogera kagenda mu kimako ninga kunakoro tugenda kuba kunywana ngaye zigenda kuba nyingi abamu kubagenda okulwana kunakoro nga wigamba tuna Farooq Daku nga tunkane Pius Mpenda Mutanzania tulina ku fight ya Charles Mulindwa agenda kubatunka Charles Mulindwa agenda kubatunka no Mutanzania Hussein Mbodi wagenda kubanga tunka naye tulina ku fight ya police n'amaje nga Abdul Sebute Sergeant Abdul Sebute yagenda kukwata flag number 1 mu forces yasinye kuba rank owamaje agenda kubatunka no wa police Medin Subuga bagenda kubagana tebezala nalabye ko mayisi bimanyi ebyalanka sibimanyi ne nawudde Medin Subuga gamba mbubabira mu kyalo Bombo abamaje kati tagina konkolimya mu Kampala ate bo bawano nagulu atono namugamba bwano kibuli wano ku side ate edikota ziri wano nagulu yagalya mu kibuga kati nempya ne Sebutenga amugamba nti bo
bana ba police bakwata babbi agenda mulaga lwaki bwe bakola emirimu egisinga kukwata bukwasa babbi ate bali bakuma gwanga ddamba so ebigambo bingi ebiri awo wakati wababiri bano naye bagenda bimalirawo nga 31 kula Aponyo Hotel awo mu kibuga Makati kuliko fight endala zigenda okubeerako gali tulina fight y'omusipi omudala y'omukyala Masachayo agenda kuba lwanya omusipi gwa super bantam super flyweight ogwa Uganda gwa wano national title agenda batunka ne lita bagenda kubika kuliko fight y'abakyala tulina ko fight ndala nyingi nyezigenda tulina Kenya Mexico agenda kuba Rwanda ne Kenya akubagana era yabadde kawe wa kamanzi namwe bikozesebwa n'abanga yamucharginze agenda kubagana naye Kenya Mexico agenda kubagana ne Samari Ntambi bagenda okubagana tulina ko omukono omulala ogenda owomera abantu omulenzi w'okkale bamuyita Yasin Sajabi Yasin Sajabi agenda kubagana ne Sowali mumujukiramu amacha badde muzibu nyo badde akubagana nyo amacha Sowali Sentonga agenda kubagana ne Sajabi Yasin bagenda kubagana ku lunaku olunabo bagenda kuba miguwa ne fights endala nyingi nnyo abakubaganya buli muzanyi golooza nga tugaye nti egenda kuba fest yabikola bagite bonanza yes boxing bonanza fights nyimpitirivu bulwanyi goyagala okulaba kugenda mmole bako ku lunaku olwo agenda kubeera alimigwa nga tojjeko ebikonde tugenda kubako n'enteekateeka eza kickboxing kugenda kubako obudde munasolo kugenda kubeerako kickboxing ate lunaku lwonna kuva misalo lunaku lukulu kuva kawunde tukira weekend kuva weekend ate lunaku lukulu public holiday mugulawo saameka kusawa 11 nga abantu batandise okubira nga banyuma ekikonde nga ekikonde ate kuyingira tonabuuza kuyingira kuseka n'akwagala muri mwaka sente kuseka n'akwagala okuyingira mutwalo gumu just mutwalo nga mulina mulina box nebirala bingi ate nga mu kibuga Makati toyetala kutambula ojja mu paaka nkadde oluva mu paaka nkadde ogenda waggulu ku kizimbe eri waggulu ova mukono olinnya taxi ova kawempe teri boda teri byakunya boda taxi ekuleesera ejja kubanga ojja wali mu kinya mu paaka olinnya ogende waggulu eri ku hoteli waggulu ku rooftop omukono nga ekibuga kyonna okiraba olaba ekibuga kyonna nga bwe kyakula nga emyaka okufuka aka Kampala emyaka okuvwako ku mutwalo gumu ogw'ensimbi ebisowaani entimbe weeziri oliwadde wamanyi wagazi oliwadde bintu omanyi Las Vegas nga bategese ebikonde osobola gamba saagala kulaba ku ringi kagende ku lutimbe parking mkosi manyi parking ya Mega Standard Supermarket ne Aponyo Hotel yesinga obugazi mu kibuga Kampala so buli kimu ate ne hotel nayo weeri oyinza ogamba nze tooka eriwera nja kusula no mu Aponyo Hotel 5-star hotel no sura wa ebisulo so buli kimu kikola ki buli kimu twatwala obuda ntokitunda ntuganje wano wasanidde okubeera fight y'omusipi ogw'ensi yonna nga fa olw'okudda kwakomawo mu Uganda so tulina ensonga lwaki olina okubeera wa ensimbi zasaliddwako olwa economy kuni badde majide mitwale ebintu gamba olwa economy okubanga no bonanza economy tayina gwetagize economy buli omu muzika twagala omutwalo tulina nsonga lwaki osigala ku mutwalo gumu ogw'ensimbi ng'oyingira bakikonde kuba omutwalo lero nakuza omwezi meka lero nakuza omwezi ziri 22 ituyingira 21 ne bwotereka 10 tukalinga ate tekuliko za boda kuba bw'oba ova mukono taxi kutu waggulu wa parking kadde wali hotel bw'oba kawempe tolinnya ndala bw'oba nansana awo ne mukuddayo bino byogazi mabajja kuza kakasimu kange mukubwa sima bajja kola ki okirira bukirizo wali wansi ng'ofuna taxi yongo ogenda ng'olinnya gudde waka weewaawo ensonga zuwulidde muna Uganda tukwebaza gowena gwe tukyatambula naye okulaba nga okyaliwo pandit desk of course bya mizanyo byetugezaako okulaba nga tukunyonyola gowena eyakatwegatako Daku Farooq akasajja koogedde kagambye Daku amukame ekigambo kya luzungu naye nga kitegeeza Daku nzija sikyakusaaga sikya bulijjo kasosere kago Daku amukame akasajja okawulidde nga ne bwe kajira naye abalumba nga ate eri Bulaaya n'abanyiga balumba nanyitula mulesituka
Daku akasajja okawulidde nange nwanye okutuuka wano zifula nga newerera bwati nange sibitegeera kano bulijjo oli bwawulira nti agenda kulwala Daku asooka neyesikamu naye kano okawulidde kagambye nakuba abatanzania bawere nakuba tamba nenkuba maneno nenkuba Saidi Mbero mirundi ebiri ku muzipi gwa Africa ne WBO kubira na Kenya kati abo nze sibatya nkakuba nja kubeera Tanzanian destroyer ngate wantu wina Ugandan destroyer omanyi kubeera ewolinga mu Tanzanian destroyer ali Uganda bale njagala nga omwogezi wa step by step akyaliwo nga nesimu ekyakutunuddeko njagala okawo obubaka mu lulimi Olungereza lwe kategeera kuba wali kagambye osobola kumanyi olukudako mu international ye kati awo ate tulina nekyetwogera kupata mali ngumu Luswahili ndo kandu kawereze kawereze kuba ya video kayogedde no kaganda ono yakagambye Daku agenda mu studio za Pal FM ne kamusindikira obubaka kati njagala okozese studio era yemu okasindikira obubaka mu Luswahili ke kanamanya kye kalikuwa Pius Mpenda Pius Mpenda hiyo ni jumbe wako tariki 31 ukuje kama unajua nikisha kupiga hapa ndajeita Tanzanian destroyer yani nilipiga Mbelwa mara mbili kwa belt ya Africa hapa nikampigia pia Kenya kwa belt ya WBO Intercontinental nikapiga maneno East and Central Africa nikapiga Tamba East and Central Africa nikisha kupiga ndajetuma Tanzanian destroyer sawa obubaka alina okubanga wona unamutuukirako ne bw'abaana anywa cyayi ajja kusituka soka dduke mwawo kati ddamu mu Luganda kagambe Pius Mpenda nakuza omwezi nga 3 mulumu nakubano Ibrahim Tamba nentwala muzipi gwa East and Central Africa nenkuba Saidi Mbero nentwala muzipi gwa Africa naye mu Tanzania bona benjogera ko Tanzania nenkuba Saidi Mbero Kenya namukubira this time namukubira Kenya nemutwala ko muzibi gwa WBO Intercontinental nenkuba maneno ku Little Flowers nentwala muzibi gwa East and Central Africa bwena mukubanja ko Tanzanian destroyer ngatembera Uganda ogera ko ita Tanzania destroyer tembera Uganda batobera Uganda awe wao abatugoberera bayita ku simu atugenda kuba waayo akadde bagenda kubanga Daku kubuuzaako abawagizi bo era oli ekibuuzo kyana kubuuza ojja funa omukisa okimuddemu 0759 akogenda okuyita tuline Daku Farooq Daku ayina fight wano mu Uganda akomyewo oluvannyuma lw'emyaka ejiwerako kumpi ena agenda kubanga akubagana n'Omutanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mwana nitueleza bila kutoka. Nao kuuliriza muganda waffe. Abategese ebikonde. Ebyo tubadde tumanyidde zikyaki ate bano bagendera naye kati tuli basanyufu nnyo. Weewaawo. Okubeera nga tujja kubatula abakubagana. Weewaawo. Nsobola mukazi no okubuuzako oyo Daku. Omusajja gw'ebikonde lwaki wano mu Uganda tegusitukanyi nga bwe tulaba mu bazungu ebyawangalira. Agenda funa obudde agenda kubanga akuddamu kuba ebbanga lyamaze Uganda asobola okompeyalinga kiki Uganda kyetubulamu okulaba nga n'omuzannyo gwaffe gusituka abantu okulaba nga bagugoberera ng'oggyeko wali ebweru w'eggwanga. Mukulu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Weewaawo Saidi. Nkatiddemu nange okawulidde nayingengekawo nengamba naye wakuba likodi akiina atugambye nyonyonde likodi akiina Batanzania abo bayisizza bubi era nabo kajja kujja katiddemu kakimanyi zenebagawe badapaalo kubanga omulimu gwemukola oludda okukiramu buleze weewaawo alhamdulillah weewaawo mwebale nnyo mwewalire ddala tababa abawemu obulungi weewaawo naye akatajja nawe era kajja kujja katiddemu
kwegamba kekangabiriza weewaawo tuyanzege okulaba nga tutambulira mu mbeera yemu gwe wenna agotambula naye addaku yali mu studio kibuuzo ono abadde asiima era n'akakasa nti akasajja ojja kukakuba nako kajja kujja katiddemu muganda waffe waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu ye asani kawere okuva enansana obulamu tebulina ttambu ddaku uno akomyewo mu uganda kubagana na mu tanzania ndakomuwulidde naye nange akasajja nkatiddemu nga mutidde mangu ng'ate ye mugumu tabakanze akwengeri gyayogeramu nange amalamu amaanyi akasajja kabobuddemu niga n'okutereka ate muring tetubogola tubeera ne zimausi gadi wali action nga yekola mumutya nnyo ebigambo obuzibu kyoke kinebulifiza okuddamu obubaka ng'alinga addamu obujjawe nga addamu yenna atidde sikutya omusajja sebo kati akasajja kayogedde luzungu naye yo kakasa nti information kagifuna bulungi ayogedde luswayiri embo ebogola teruma naye oluswayiri alogedde nga lakamukakamu alinga akatidde embo ebogola teruma oluswayiri mwamanyira luli towa vyato towa musepi towa mukanda biki ebyo mutya naye nga okusinga nebaza nnyo omulimu gwe mutukolera kubanga mututuusaako buli kimu tubanga tukitegeera wewaawo naye nga nange sijja kwawukana ku muganda wange akubye essimu yagala dda kubawa amazutu kubira akasajja ako naye atumbule ku bikonde mu uganda tubeerenga ebyebweru muwa maanyi gokka muwagira akakube yabeerayo kyakabi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu abasajja bagamba akasajja engeri gy'okazzeemu okatya oba okawadde respect. That's my personality. Abantu bamanyi. That's Daku. Yeah, that's me. Yeah, that's me. I can't change. Waliwo naze. Alo? Ono Katuma Yusuf omuvuzi wa bode Katumu Katale. Ogamba te Katuma Yusuf. Omusajja oyo alina engeri gy'apeereza mbadde wano kutibira empulidde essanyu nga linzito omanyi bannayuganda naddala ab'ebikonde abo banyumira nnyo wano gwola ndowooza ng'omulaba yatiisatiisa ngenda mukuba tugale ngenda ebiganzo bannayuganda babyagala nnyo era ndowooza okulayo era kyenkola njaga ndi muganda wange akasajja ako ye kyembuuza ekintu kimu okuyingira kwa sente meka ekijjaki n'ekifo ki ekyokubiri kyembuuza nti omwami oyo kennyini awangalirawo wano uganda atera owangalirawo bwawangalira bwere ekya fayiti kankikuddemu naye agenda kubulirawo gyawangalira fayiti ennaku z'omwezi 31 kwaponye moolo waggulu omutwalo gumu ogw'ensimbi ndowooza Katuma Yusufu ovaawo katwejja sityokirira bukkirizi wali mu kibuga wakati ng'olaba fayiti mukulu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Esebo Soko gwebaza mukulu sazo okutuleetera Mr. Daku mwebaliza ddala ekyokubiri mbadde mbuuza nti nawuliddeko nga mwogera ku Nasabu Kenya naye Daku yazze naye omwogezi wa step by step agenda kubanga abiddamu naye nga naye ku fight mwali era kyolina okumanya nti Nasabu Kenya alina okubagana sebo ebibuuzo ebimu bigenda gy'oli oyogeddeko ku Nasabu Kenya. Yes, Nasabu Kenya ngera Farooq Daku abagambye yalwana fight yasembayo mu Europe yalwana musipi gwa IBF ne bamukolera Daku byayogeddeko bamubanga ensi yonna eraba kati tumuleese Uganda okuzamba na Uganda amanyi nti akyali era mu lwanyi mukubaganya so ngenda kuzomweza 31 agenda kukola ne Ayubu ye muna Uganda munigo agenda okubagana naye ku lunaku olwo so tumusubira twegatako weekend yabadde wakujja Daku naye agenda kubeera nti ajja wiki eno gye tugendamu kitegeeza wiki ejja so ku fight agenda kubeerako Nasabu Kenya naye ng'eki amawulire agatali marungi agagwawo sabiti ey'omunda eri bambi yaviirwako taata we
tato yatuva ku maaso muzeeyi ntumuziika enkowaawo taata wa Nassabukenya so muje muwagire mumuzeemu amaanyi omulenzi oyo Nassabukenya former bomba weewaawo andooza muganda waffe abuuziza bwe tulinda endala baaba masimu gansobedde mangi mayitirivu bawuliriddaku wanjisebo Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Daku sobo. Yo man. Olioja nzeo kali yangu hapo West. Yeah man, jakabinyo kuuliza. Olioja mnange. Mana ndi fit ndi steady ndi wanu. Kasinga maneno yakanga nnyo. Katuwa magoma bimanyia. Maneno yakanga nnyo. Nawe nenda banga. Ele tuvo wali katugenda okugogera okwepimamu. Naliwo nga nkulaba naye nandaba naawe okoze kimwana wekisi. Ya oli wakabinyo. Kano yakakubye dda. Wange? Kano yakakubye dda. Ko yakakubye okusinza ku maneno. Kata maneno sebo yalaga amaanyi. Njebale nnyo amaanyi oli muwagizi wange nkutegera olaba onyumya ku fight yemu ku fight enzibuze n'akazannya wano e Uganda eyo. Tubadde mu maziga sebo nga tukaaba wano mu Uganda. Tekuna gikonde bitunyumiranga ng'ebyamwe bimwakolanga. Wallahi byaddala mujje. Yesebo. Weewaawo ennaku z'omwezi 31 salako wali kwaponye. Anatuseto yo katabeerawo dakuwa. Yo kyakabinyo kyali wange. Weewaawo abamu bannayuganda bakuba amasimu basiima Daku ekibuuzo ndowooza kiriwo ekikulu lwaki ebikonde bya Uganda abaana tebagenda wala besigala bwe bityo bwe batyo naye baaba amasimu ndowooza tugenda sooka go njagalanga kuwe omukulu mbadde saba nga bawuliza Kwale FM bayiteeyo wenaggwa ntaba sebo nsiragidde saabusabye mwami oyo mutukomezeewo Daku oba owedde etya nsaba ekibuuzo ekyo kiziremu ow'enserero omugamba anaakomawo oba tasobola oba owedde etya oba etya sigadde ndikatumwa eso ekibuuzo yennyini akiwulidde katumwa akusabye ayagala kyejanjagala mu muzannyo anjagala mu ki ono wa bodaboda muwagizi anti ayagala nkomewo mu muzannyo nkomewo Uganda okomewo mu studio okay mutuufu okomewo mu studio oba ewedde etya naye nga kyo kyemmanyi abamu bakubye nga bakusiima abaali bakulabyeko abaali baaliwo olutalo balulabako nzanyi professional wano wanatandikira Uganda so ndowooza tuddemu ekibuuzo kiri mu Uganda amazima abaana mwe muli abalina talent naye lwaki ebikonde byaffe wano amazima atambuddeko bw'okompeyalinga n'ensi endala kiki kye batusinga eyo ekisinga obawaliriza okugenda eyo empola mwana olaba ebikonde wano ebikonde muzannyo n'essi mulimu boxing is not a job, it's a lifestyle. Kitegera lifestyle yo tereta income per month. Ereta sente tuganye netezeta buli mwezi kati olina okubako nekyokola kikipinga mu life yo osobola okubeera nti kino kintu kyakugiramu bwoti saawa muno traininga muno dda obulamu bwino ogenda mu maaso olaba n'abantu abatalwana batraining kati ate gwe kitegeeza ojja n'otraininga muno ogenda ovuga boda yo n'otraininga muno okirira mu katale bulungi biba bijja kunyumira nkubulira mazima ojja nagenda ate wala pozi nga gwoba esalako n'ogamba kati kambireke ojja kuba tokaaba kyakulya tobula abanamu bati sente za nyumba biki obeera self managed nga weerabirira tebijja kulema ate awo ojja kubizanya ojja kubagana n'abantu bulungi nnyo kubanga weerabirira so ekizibu mu bufunze nti babokisa baffe wano abasinga tebeerabirira ate nabo sijja kuba nenyannyo n'ebyokukola wano bitono tebalinga ffe gye tuliira emirimu mingi nze nkola ofisaawo obudde n'onoonya sente nkolera ddala nkera ku makya 12 olumu nkola waggulu ndi employed nkola ndi mukozi waliwo abalwanyi b'ebikonde
abafuna obudde bane bagenda Netherland eyo obalaba banasa first fight twali fenna era tulinga fenna spine tujikolera wamu era ne ku fight yasooka dali naye ne ku ring so mulabagana kikirungi nnyo ku side eyo ajja kusifuna endowooza essimu zigenda kubeera nga 2 zokka ate Daku tumusiibule agende yetegekera akasajja mukawulidde nga kawanda muliro ye agambye oyoko byayogera bitono nnyo ku maneno naye nga ndowooza tetunafuna 2 njagala ompeere akazindaalo omukulu oyo gwe watambudde naye abuuze ku bantu ekyamazima kiba kyankizo nnyo bw'ojja ku rediyo ng'eno nga wagambye abantu tigenda ku rediyo ne batawulira ddoboozi lyo osobola okuddaga otulimba otya ate abakyala bo bazibu anti abakyala bazibu ayinza okuba yamugambye ngenda ku rediyo ngenda ne Daku tuyina ensonga ze Daku agenda kukola interview kati abakyala olw'okuba tawulidde ku ddoboozi eraga ono nimba nva mu bibye mukulu buuza ku bantu erinnya lyo era lwaki otambula ne Daku. Neyanziza nnyo ssebo neyanzeege nsooka okutumirako soko oyogera erinnya obabuuzeeko bakakasetigwe nze Muteesa Joseph ntambudde ne kyali wange ono Faruuku era tumaze naye ebbanga ddene ne yagendera wonna bwe yazanyira nga wano ebikonde nga tuli naye era abasinga bamumanyi ne wano we bandaba bamumbuuza bambuuza Faruuku storage ne mbagamba gyali kati y'ensonga eyo eyatulese wano ya bikonde tusobole okutegeeza abantu genda kubeera kyamaanyi ddala nnyo kati awo ne bw'otumira abantu bakakafu nti oli wano sobola okutumira ku bawagizi b'ebikonde bonna mwebale mukoze omulimu gw'amaanyi era mwongereemu amaanyi muwagire babokisa tunyumire omuzannyo gw'ebikonde sooka otumira kawala kange bakayita Letisa awe Makinde ne Alima naye mutumiddeko ng'akolerawo ku Niyo ko saloon mbatumiddeko nentumira ne mikwano gyange mwenna ne family yange bonna ne baganda bange matumidde nnyo muwulize nga Palu FM. Weewaawo akakati tudeewa Daku ogenda kumpa obubaka bwo obusembayo n'okoola abawagizi bo okulaba ng'olunaku olwo wallahi akakafo kajjula jama abawagizi bange bonna manyi bwe mulira mumpulira bamanyi bwe nzija ebeera fight siri muzanyo mukono ku mukono paka last mujje mutuwagire ng'olunaku lw'omwezi 31 wano December kwa Ponye Mall nja kuba nkubagana ne Pius Mpenda omusipi gwa WBO interim world title gwa nsi yonna kale bwe nkwata kino kinyongerako nnyo ky'amaanyi mu kariya yange ng'omuntu tumira sikyali wange Sadi Lukwago Chairman Sadi kyali wange nnyo aliyate Chairman Sadi singa siye sali wadde nabyo yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okwata gyemusipi ng'ogwo nakwata WBA Florida USA world title omusipi gwa Africa East and Central Africa abaddemu mankyasiza nnyo akoledde nnyo abaddewo mabega wange nnyo nezo drive zolaba banzijange entebe biki byonna nga mbeerawo era mu respectinga nnyo mu kariya yange manyi abadde mu bantu besijja kwerabira kujjako birozo gamba nti ono gayi yambeerawo mu bikonde dream yange okutuukirira ekibuzo ogenda kuddamu kimu waliwo yabuuziza obeera wa mbeera Amsterdam Netherlands ndowooza ensonga zonna ziwulidde Daku abeesinga Netherland Amsterdam naye nga Bannayuganda tayagala kubasuulirira afisaawo obudde n'agamba kajje akubagane n'abantu ab'enjawulo ennaku z'omwezi 31 wali kwa Ponye Mall step by step yeetegese omutwalo guli gumu gwokka ng'ojja onyumirwa ebikonde ova mwaka omupya mukadde oyingira omwaka omupya ndowooza wano tetugenda kusukkawo olunaku olwaleero tetugenda kusukkawo olunaku olwaleero obadde olina kyogamba
ennaku z'omwezi 21 November nafiira mama omuwala wange gwende Netherlands gwe natwala nga kibi kale ntwala okukubagiza eri famire yaabwe baleme kulooza nti banazze wano kale nali nzijjanga manyi nja kuba Uganda by that time nekyajjawo mangu lunaku 2 ava mu bwensi kale Allah mumuze mirembe nabo tebalooza nti oba tuli wamu nabo era nange kyannuma ng'omuntu kitegere natuuka nembalabako nembakubagiza kale tebalooza nti oba najja wano nti oba najja lwa nsonga ndala bakiki nali wakujja